kakwecho nena gama rudanga mukweyogeza mukwano wange yangamba naye ayolema mukazi wakimanya akagwala kamwe abagudde kwanze naye nti era nga wagaye nti mukazi wamukuba ate kati gwoba otyo kyo nange nakirowooza ngamba n'atera omuntu omutitiza omulaba oyenda omutitiza alowooza amaze tuukaka namala kuva bannaye kale naye nga Chris Evans bannaye Chris Evans alina omuyimbi omupya gwa Ajira tugenda ndoza kola story tujagikolanza muno about omuyimbi omupya gwa managinga yangambye nti omuyimbi oyo yamujja mu kyalo eyo yamusanga ali mu kulingiza mu kiveera bwati kakati ba promote aba bali ku gate bali baagala kukuba mwana Evans n'amutaasa kati Evans bw'amutaasa agenda okizula nti ono omwana takoma kulingiza bulingiza n'endobooza alina so kati Chris Evans yamutadde mu management ye era omwana ali mu promotinga naye Chris Evans alina obuzibu agamba nti bannange mulekerawo okwana mutabani we gwa yakaleeta agambye nti akaana kayimba bulungi naye abakazi abakulu bakafuukidde obuzibu abakazi bakwana omwana wa Evans bamukwana bamugamba ebigambo ebinene bamusubiza okubaako ebintu bye bamulaga Evans ali mu kutya ndozanga wolaba wano nyabo you are a socialite that I respect stop asking me for tabani Emma Evans number if you insist I'm going to expose you this boy is too young just support his music thanks so okusinzira ku Evans nti waliwo socialite yesibye ku kiwayo katabali keke yakafuna akayimbi socialite akaana akalibiza ayagala kagamba bina ayagala kagamba biri so okusinzira ku Evans naye nga ndoze embozi etugenda gikolako tudamenga tulabe kye tusolo banga tukolako akaana ako ina kulimba lwako so mpeka yatawanika Evans ako tulabe Evans muyimbi tena sound naye nga yoyo omuyimbi ndizo yinza okukola abantu so kompe nonya close up y'akaana abakazi ke balwanira tulabeko we kafaanana tulabeko we kafaanana so njagala face y'akaliko njagala face y'akaliko kenyini tulaba katambuza abakyala abakulu akannaji Evans avudde ne yeekubira endulu nti akaana kange bayinza okukandyako kale nga bw'oginoonya awo nga tuvuddewo Lady Pazzo yavuddeyo n'agamba abayimbi beekamba nti naye temugenda kuddamu kuyimba mabadde bamubuuza nti mugenda kuddamu okuyimba